ennaku eri ku Gen. Kayihura eyoza lumonde, era ono ayinza okubeera nti akozesebwa ng'ekyokulabirako eri abo bonna abali mu buyinza abakinakukirako bannayuganda nga balinga bba abatali bantu nti baali badde balabira ku Gen. Kayihura kubanga ono kati living testimony. Kubanga ayogera kaati n'annyonnyola n'akaaba amaziga nga akaabira abo be yali oba be yali akulembeddeko, naye nze kyemujjukirako mu kiseera kye era abantu be basinga okubeera nga bamulangira kwe kubeera nga yaleeta kijambiya, kitatta ne bodaboda 2010. Mujjukira bulungi nnyo obutemu bwe baakola naddala ku ba bodaboda, kitatta ku mulembe gwa Kayihura nga teri DPC ayinza kumwanukula nga agobya DPC kitatta, era ng'akwata simu n'akuba n'agamba ani oyo, kitatta Kayihura. Ebyo byonna byaliwo ku mulimbi gwe. Kakati essaawa eno akaaba Kayihura kwabadde mu kujjukira mwoyo gw'omugenzi eyaliko IGP Odomel wali Ntinda ku St. Charles Lwanga Catholic Parish Ntinda, mu kujjukira omwoyo gwe yaliko IGP John Kosi Odomel. Kati Kayihura awo yasinzidde okubeera nga akolima mu nkolima kwegamba ekisinga okwewuunyisa nti teri muntu n'omu amuwolereza, kubanga bwe tutunuulira a few moments later nti abantu ddala bamukwatibwako ekisa nga ye Kayihura, teri yadde n'omu amukwatibwako ekisa oluvannyuma lw'okuwulira ebigambo bye yayogedde, kubanga nga bwe nkutegeezezza nti musajja wattu kati olwo agenze okusabira omwoyo gwe yaliko IGP Kosi Odomel, era yakakasiza n'agamba nti okuleka omugenzi ye abadde ajjukirwa, naye nze Kayihura eyaliko IGP Inspector General of Police sijjukirwa. Kati mbeera eyo mu kyalo, bw'abeera mu kyalo teri yadde amukubira kasimu, ebintu byonna birabira ku social media nga ffe. Kati neneewuunya ne ngamba nti ate ogwo musango ki? At least tulina chance nti obeera ku mutimbagano n'olaba oba naffe era kwe tubirabira. At least gwe teri akukuba, teri akulumbagana, naye ffe tukubwa enkya n'eggulu, tuwambibwa enkya n'eggulu, ate nga mmwe abaaseetinga peesi eyo. Kayihura y'omu ku abo abaaseetinga peesi. Kugambye nti musajja we kitatta kyataakola, ate nga amaanyi gonna kitatta yagajjanga ku Kayihura. Kakati munnange Kayihura ng'ayogera ku bulamu bwe oluvannyuma ng'amaze okulekulira Uganda Police Force, bw'atyo yagambye mbu ye teri yadde amuyita ku gavumenti function yonna, ku mukolo gwa gavumenti gwonna teri amuyita, naye Muhoozi ndaba atera okubeera ng'amuyita. Muhoozi ndaba atera okubeera ng'amuyita era n'amwebaza. Muhoozi kimumala kubanga at least Muhoozi yakati ennaku zino yali mu ntebe, yalagira, yakola buli kimu, ate bw'abanga munne tewali buzibu. Nze ndaba at least ye aliko kale kubanga ate waliyo kati Dr. Kizza Besigye, kubanga ye Dr. Kizza Besigye ate yali mu kifo kinene nnyo ekisinga ekya kale Kayihura. Bw'oyinza okungamba otya Dr. Kizza Besigye ng'akomandinga opposition yonna, ekintu ekinene nze ngamba okusinga ne IGP, kinene nnyo, kubanga n'okutuusa kati ye akyaliko abantu abakola ki, abamuli emabega abamuwagira, abantu bonna ababadde mu struggle. Nti struggle ne bwekwata ekkuba eddala bweti nti kakati essaawa eno bwe bweni yakutebendera mu struggle
era Dr. Kizza Besigye basigala bakyamuli recognizinga. Kitegeeza Dr. Kizza Besigye asingira wala Kale Kayihura, kubanga ate Kale Kayihura be bakijjanya Dr. Kizza Besigye ebbanga lyonna n'abalala bonna ababadde mu struggle. Kale Kayihura talinaawo kyayinza kutugamba nti yayambako ku struggle oba mu ngeri efaanaganako bw'eti, wabula nti embeera gye yayisaamu abantu abalala naye kati gy'alimu nti abo bennyini be yakoleranga era be bamwerabira, teri yadde amuyita ku kafunction konna ku kakolo konna nti jangu teri. Era agamba byonna abirabira ku online, kwabirabira era n'ategeeza mbu kakati mbeereyo mu kyalo, so ekyalo kibi mbu kati abeereyo mu kyalo. Bannange waliwo akayimba kano aka Red Banton kasijja kuva Kampala ŋŋaanye emmeddeko nze ŋŋaanye. Kakati munnange ng'atutegeeza nti yabirabira ku online news era bw'atyo nga bamuwadde omukisa okubeera ng'ayogera, yagambye nti kale engeri gyekiri nti temukya mpita ku mikolo gyammwe, kakati ndowooza nsobola okukompuleyininga, nsobola okwemulugunya, nabakola ki? Naffe twebuuzanga ekibuuzo ekyo bannange, twabakolanga ki? Tubakola ki? Lwaki mutukuba? Lwaki mutukijjanya? Lwaki mutusiba? Lwaki mututulugunya? Lwaki mututwale Nalufeenya? Kubanga Nalufeenya yaliwo ku mulembe gwa Kayihura. Lwaki? Nga twebuuza ebintu ebyo lwaki? Era ng'agamba nti nze eyali IGP omulamba, nti do I have nothing to offer? Bannange siinaawo kintu kyonna kyenyinza kubagamba. Era nga ne bannayuganda nabo beebuuza nti bannange ffe bannayuganda abalamba, bannansi abalamba, tetulinaawo kintu kyonna kye muyinza kugamba nti kye tuyinza kwogera kikola amakulu nga bannansi, ekiyinza okugatta ku ggwanga mwe mutugamba nti mmwe abamanyi buli kimu, mwe abalina vision, mwe abalina buli kimu, mutugamba nti ffe tetulinaawo, tulina kukubwa bukubwa, tulina kusibwa busibwa, tulina kutulugunyizibwa butulugujizibwa. Ebyo byonna Kale Kayihura essaawa eno abiraba, naye ate at least ye basobola okumuyita awo taliiko kamogo n'okumusonyiwa. Bamusonyiwa, Museveni yamusonyiwa ku misango gye bali bamuvunaana, yamusonyiwa. Naye kati waliwo abali mu makomera abatavaayo. Era Dr. Sarah Bireete yagambye nti ono akaaba obuziga obutatalinga eri muntu yadde n'akamu, kubanga yalina ekiseera kye era bye yakola byebyo bye yakola kuba byagala bamurecognizingireko, byebyo tebiriyo. Yagambye nti yatandikawo mu kulwanyisa obulwadde obwa kansa, kati ng'agamba nti balina okubeera nga poliisi ekwasaganya n'omulimu ogwo, ndowooza okubeera nga eyongera okuguteekamu amaanyi. Mbwe ekyo yali akitandiseeko wano e Kampala, mbu naye okuva lwe yava mu buyinza ne kikwama ajjukiza bijjukize bye yakola. Naye emyaka gyali 18, si 18 giri emeka, kuva 2005 paka 2018, emyaka egyo mingi egisoba mu 10, emyaka giringa 13. Kye yakolawo kyekyo, naye tekyatuukirizibwa nakyo. Mu byonna talinaawo kyayinza ga nti nakola kino. Okuleka ekyo kyayogerako ekitatukola ki ekitagguka, kyagamba banne nti omulimu yali agutandiseeko kulwanyisa kansa, nabo balina okukola ki, kubanga okujjanjaba kansa okugenda wabweru kiri expensive nnyo. Yali tamanyi nti bagenda muteekako envumbo, probably oba oliawo naye ati oba tetumanyi kale yabikolagana bulamu bwe, naye nga kikwasa ennaku eri abakulembeze mwenna oba abafuzi mwenna abali mu buyinza nti mulina okulabira ku Kale Kayihura, mulina okulabira ku Kale Kayihura
era Sarabireeti bw'atyo yamutegeezezza nti bannayuganda mwenna abali mu ofiisi abalina obuyinza muteekinga nooti, kale Kayihura alina okukola ng'ekizampo gye muli. Kati bannayuganda bwe batyo nga bamaze okubeera nga balaba Kayihura ebintu by'ayogera, teri n'omu yadde amusaasira, kubanga bamujjukiza omusaayi gw'abannayuganda abali innocent ogwayiika, era nga bamugamba nti essaawa eno guli mu kulumira. Okitegeera? Era kale Kayihura ng'alina okukitegeera nti bw'okozesa eddaala okulinnya omuti okunoga omuyembe, omuyembe ate toguwa ddaala. Toguwa ddaala, kitegeeza guba gugu, eddaala liba bikuyambyeko buyambi. Kakati aleme kubeera ng'atwesibako. Baamukozesa ne bamusuula. Era kale Kayihura poliisi gye yeesibako, banne be yeesibako, oba abaali ba juniya be mu biseera ebyo, talina kye yakolawo kwegamba kubeera nga kibaleetera okubeera nga bamujjukira. Bonna obuyinja yabuwa Haji Kitatta owa 2010 group, mujjukira bulungi nnyo, eyaterrorizinga aba bodaboda naddala. Kakati banne bano nabo tebalinaawo ng'egye bayinza mujjukira, kubanga budget aba 2010 baalina nnene nnyo. Kitegeeza nga eyo naye gy'abbira mu bodaboda 2010 ne Kitatta, era n'amuwa obuyinza bungi nnyo. Kakati banne bamujjukireko ki? Banne bamujjukireko ki? Kati Museveni naye ajja tuuka ekiseera akabire bannayuganda bamujjukire, naye ng'akimanyi bulungi nnyo nti alina kkaabira bantu be abaaka bano baalya nabo era baayambyeko kugaggawala n'okukijenya bannayuganda. Teri agenda kumujjukira kiri awo, teri. Yane Kitatta naye ali eyo agezaako n'ogaka omujjukira, yali agezaako kulaga tewaliwo bamwegayirira akomewo, simanya biki bamuwako contract wano mu katale ak'e Busega, ndowooza gundi yagimuwa Nabbanja. Naye era sinalaba nnyo influence ye, ndowooza abantu baagikuba kuba ndaba nnaku zino paaka y'akatale ako, kuba akatale baakajjawo wali ku kkubo, eyali badde nga parking mulimu emmotoka ndowooza eza taxi mwezisimba. Kati akatale ndowooza tulinze ate ndowooza akalulu Museveni kuba yasooka n'akaggulawo akatale 2-21, kati nsuubira okuba nga ate era agenda kudda ate 2-26 era akaggulewo bwe nsuubira. Ayinza okukaddamu kukaggulawo emirundi egi 2, naye nga Kitatta awo abadde musaale nnyo. Kakati abantu bamugamba nti nne Kitatta, Kayihura olina ettaka eriwerera ddala, yafuna ettaka ddene nnyo, era mu kyalo gy'ali ali ku ttaka eriwerera ddala, era ali mu kunyumirwa. Afaaki kubanga obwa IGP tebaamumulogerako nti oba alina okusigala ng'asaavinga. Kale kwegamba ayagala okubeera relevant, naye ng'ate relevansi ye teyagizimba, teyateekawo legacy bantu kwe bayinza kubeera nga bamujjuukirira oba banne, kubanga omuntu gwe yapepeyanga naye era ge yawanga buli kimu ng'alina budget ennene gye yateekawo yali Kitatta, omuwumbatuutu. Essaawa eno aliyo oba mukono gy'abeera Kitatta. Nkugaye Kitatta nga bw'akwata essimu bw'atyo okukuba, teri DPC amwanukula bw'obuyinza kale Kayihura bwe yali yawa Kitatta. Kale n'emivuyo emirala mingi nnyo, emisango egyamukwasisa, okukwata Abanyarwanda wano abajja eno okunoonya obubudamu, okubakwata okubazaayo e Rwanda ne batulugunyizibwa ne battibwa ne basibwa, ebyo byonna n'ebirala bingi nnyo byetwagala kubeera nga tuyingiza mu kubanga tebitukwatako byabwe bya nsi yaabwe ey'e Rwanda. Naye ekikulu kya byonna, abali mu buyinza mmwe abagezaako kubeera nga mwerabira bannansi bannammwe ne mupepeya naddala n'abagwira, mulina okukimanya nti ekiseera kigenda kutuuka ng'abantu tebalina kye babajjukirako, nga mulinga missed call nga bwe babalaba bwe batyo.
era example eriwo, living example eya Kale Kayihura. Wuuyo akaaba kubanga bajjukiramu ebyo byonna bye yali alimu, ate nga n'eddala lyaliko ddeni, kitegeera, naye system yamuvaamu, bamusidelininga, ekintu ekimuluma ennyo.